Eruweero era buli ategedde saa 8 abasiraamu mukimanyi bwe tugamba saa 8 guba muki 8 insha Allah. Basibanje baza kwaffe olwa famire ya Muswangali olwa byonna byetukoledde ffe abali wano n'abalala bagenze ffe baganda ba Adamu Mulwana. Taata abadde wano omukulu ennyo ye taata kutusigazza era yaleeta Mulwana ku Kampala. Taata wa Mulwana bamutta mu lutalo yali Matayo Kiku ne bamuziika e Luweero bwe tugenda okuziika enkya Mulwana. Era taata ono George William Mika Muswangali ava mu Muswangali zooni n'amuleeta mu kwagala okungi era byonna byatukoledde kubanga bataata bonna baafa nange wange n'afa naye ono yatukuzizza naaba nga ffenna watutuusiza mukyo nti ebyabaddewo byemwabadde mu lyati batuyinza okuziika ebuloba oba ebiziranduulu. Taata abadde n'omukwano ogw'enjawulo ku Mulwana kati adde ayogedde nga ye naye nga Mulwana abaana bwe yafiira yabaziika ku taata we e Luweero ate nga ne taata we ono bamuziika lwekyo kijja ekikulu mukyo tiwali kusika muguwa kwonna. Mulwana yasalawo ng'alina kuziikibwa eri n'abayimbi abalala be twadde nabo emisana bakitegedde buli nga njagala nnyo okwongera okubeebaza bannaaye mwebale nnyo okuba nti Mulwana abadde munnabyabufuzi ekiwanvu era omukulu oyakabwagulu eno bwayogedde ekyensinza okuwonya nange yaŋŋambako nti bamugulako olumu oluyimba olwo nga bamuwa sente nnyingi mutuufu nga talina sente yali era akyali muvubuka nankakasa nti emisente aziganye nga nze mpulyanga ataali ziganye naye nga Mulwana kituufu yagaana sente okuzikiza oluyimba olwo latokako balabala n'abeera nga talina naye nga talutunze mukyo yabadde n'omutima ogw'enjawulo. Bukoze bulungi okubanga ku lumbe lwe ebyobufuzi mubitadde waggulu ne tubaka abana bitongedde okuyiga nga abatabiriimu nnyo naku nituba nga tusembedde naye nga mukyo yanyiiga nnyo kitaawe ng'afudde mu lutalo nga tetafunyeemu kituufu yafa masasi ate nga ne bataata bonna bafa amasasi. Njagala kubebaza nga mpumbawumba alona mu biru byonna byotukoledde ku lwa Mulwana. Nze Kiku Samuel Muswangali taata we yantuma erinnya eryo nga banzadde n'antuma amannya ge gennyininyini era abadde anzisaamu ekitiibwa kumpi nga taata we kubanga nze Kiku yadde badde bamuyita Mulwana ate nga lira linnya lya taata we. Mukyo ndebaza olwa byonna nnyo mwebalireza. Mbadde njagala okubalagira nti wetuva wano enkya bw'otuuka Luweero mu tawuni oyisaawo kilomita nga emu oyise Luweero mu tawuni n'oyisa minzaani waliwo akalwa bakayita Kyevunze w'okyamira bw'otuuka bw'okyamugenda katawuni bakayita Butuntumula ne weeyongera naye nga buli gw'obuuza yenna nti ngenda wa Muswangali Buziranduulu oba ewa Kiku aba akulagira kilomita ziri 10 okuva ku Kolansi. Mukyo tuba tutuuka bulungi akalwa bakayita Buziranduulu naye nga tukyamira tuyisa minzaani lwakuba nti buli kubo lyokyama ng'oyisiza ng'otuusa e Luweero liba lijja kutuusa naye ng'erisinga obwangu ng'oyisiza Luweero n'okyamira katawuni akaddako neyanza nnyo neyana akatawuni bakayita Kyevunze nga wakabuka minzaani eryawo Katonda tuuka Mbogolo n'okyamira awo n'ogenaga endagiro ejja kubeera beti kyayiriye Butuntumula bw'okyamira Ekyevunze gende Butuntumula awo weyongere paka Buziranduulu naye nga buli bw'obuuza nti ngenda Buziranduulu wa Muswangali aba akugagira bulungi. Toyanza nnyo bane toyanzeege mwebali kutubeererawo ku mukolo guno mwebali nnyo mwebalireeta.